webale kubeera nkubanga oli ku Bukedde TV 1 hatwaba olunaku no olwalero gano ge gataliiko mutuntu nga gabya mizanyo yenze mpaji fariti nga tutandikiddeko ku mukubi w'ebikonde Sadiru Musa ngaayita mu kibiina kye kya FMB agenze maaso n'okulabika nti no awadde abasiraamu ebikozesebwa mu bulamu obw'obulijjo katugende tulabe enteekateeka ezo. Omukubi w'ebikonde by'ensimbi Shadel Musa Bwogi nga tannakwasa basiraamu mu zooni eyamulimira ekisangibwa e Kamwokya ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo omwabadde emmere, sukaali ne ssabbuuni. Waasoosewo mpira kati wa Naguru Cubs ne Mulimira zooni ng'omupiira Naguru Cubs yaguwangudde mu peneti goolo 8-7. Oluvannyuma Shadel Musa ng'ayita mu kibiina kye ekya ttiimu oli SMB Foundation ng'ali wamu ne Kyonkyo Foundation baakwasizza abasiraamu ebikozesebwa. Tusazeewo okuba nga tugabira oba okuddiza community eri Mulimira zooni kuba tubadde nga tukikola nga tugenda mu community ez'enjawulo. Kaseera kano tusazeewo tuddize ku beeno kuba nayo ghetto ate nga bali mu kisiibo, so that tubategekere okusiibulukuka okulungi. Naye abakyala tufunye ebintu, abaana abato, abazannyi b'omupiira ffenna tufunye, teri atafunye. Era tumwebaza nnyo, yeyongera okuba n'omutima ngu kubanga abalina abaana mu ghetto tuba twetaaga obuyambi obwo. Tumanyi nti beetaavu, baba beetaaga beetaagira ddala, sovola tusobola okulaba nga tubadduukirira. In fact si gwe guno omulundi ogusoose, naye ne guno omulundi tusazeewo tukikole tusobole okubaddiza kubanga tuli mu kisiibo. Ate Shadiru kyakoze addiza ffe abaana ba ghetto kuba naye yakulira mu ghetto ngaffe, tukuze tumulabira kate kyakulabirako. Ffenna kati twegomba, twali tumanye ebikonde ebyabayaayi ffe twabikolamu, twali tukuba bukubi bantu. Naye Shadiru alaze nti n'ebikonde osobola okuyamba. N'abazannyi okuva mu kiraabu okuli Naguru Cubs ne Mulimira baakwasiddwa ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Oluvannyuma ttiimu empanguzi y'omupiira ogw'ebigere ya Naguru Cubs yakwasiddwa ensimbi 16,000,000 wakati mu ssanyu. Hey! Hey!